Essaawa zino ku mukutu ogwa PROJOURN Media mwatubeera tuba tuyingiddewo okusobola okuba nga tuba tusako amawulire gonna agagenda maaso mu ggwanga lyetu erya Uganda era nga bulijjo tutumira ku bantu baffe ab'enjawulo abali wali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia ne tubebaza okubanga ku mukutu kwe muli. Yes, obuta baluisa ate mwatu entiisa egudde saidi za wali emubende ogenda kuba ogafuna bulungi nnyo ate ye jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni kyaddaaki avuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ng'atabukira omukulu mutabani we Muhoozi Kainerugaba ku by'okwepaatiika mu kwagala okweddiza Entebbe ey'obwa pulezidenti bw'eggwanga erya Uganda. Yes, tubaniriza ku mukutu ogwa PROJOURN Media era nga tubagamba nti omupya subscribinga onyigena akade osobola okubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo. Yes, entiisa egudde emubende era ng'abatuuze ab'omu Kasanja mu South Division Mubende Municipality bagudde ku mulambo mwatu ate gw'omuwala nga gupakiddwa wakati mu kikutiya era nga kigambibwa okuba nti Katongole Sam ono abadde akedde okugenda ku mirimu gye ye yagudde ku mulambo guno naye ate ekituufu kiri nti ye tamanyiddwa mu kitundu oyo omuntu gwe basobodde okubanga basanga mu kutiya eyo era nga abatuuze essaawa zino bakyawuniikiridde ku ekyo ekyatuuseewo tebamanyi gwavudde wa tebamanyi ani yagutaddewo ebintu bikyali bya bunkenke ate tenava vayo muntu yenna oba wanganda havayo okilaiminga omuwalo ono gwe basse ne bateeka mu kikutiya. Mawulire gantiisa naye nga tusubira tujja kuba tubawa follow up update ku nsonga eyo. Ate ye amawulire amalala ge nkuleetedde omukulu jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni fena nga tumumanyi nti essaawa zino amawulire mangi agazze kayitingana gagalaga nti ate omukulu Muhoozi Kainerugaba yandimusikira ku ntebe ey'obwa pulezidenti era twalabaka omukulu Muhoozi bwe yavaayo ku mukutu gwe ogwa Twitter nannyonnyola eggwanga n'aligamba nti essaawa zino Norbert Mao ya sana okubeera vice president okudda kunze kubaze nsubira sawa yona tata wange bwannesiga obulungi sobola tula ku ntebe yo ne nkulembera abantu be Uganda naye ekyasinga okunyiza Tibuhaburwa mwatu we kuba nti Muhoozi yajja aina ebintu oba entalo za wakula na dala ku mukutu ogwa Twitter ngalumba ensi ezenjawulo omwali Ethiopia ekintu kino kyanyiza nnyo Tibuhaburwa to an extent nti ate yavaayo natandika okukugira mutabani we okozesa ekibanja ekyo ekya Twitter naye olunaku olwaleero jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni azzeemu n'akikkaatiriza nti talina nteekateeka ereeta mutabani we jeno Muhoozi Kainerugaba mu kusikira ku bwa pulezidenti ng'abamu bwe bazze bakyogera era n'agamba nti ekibiina ki NRM ekyekiteesetese obulungi nga mulimu abantu bangi abasobola okuddumira n'okusobola okuba ng'ate badda mu bigere bye ng'ate si mutabani we. Omukulu ono Museveni bino yabyogeredde wamu ng'ali ku mukutu ogwa BBS oba guyite ogwa BBC mu luzungu. So jeno Tibuhaburwa alagidde ddala omululu n'alagira ddala nti kwegamba Entebbe eno tayina muntu yenna gw'ajagaliza kabe mutabani we wajja kubawo okulya n'okukomba essowaani naye nga ffe ku PROJOURN Media tubagamba nti ffe twewayo okubanga tubawa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyatu erya Uganda. Likinga, commentinga, mwatwera, osubscribinge tusobole okubanga ate tweyongerayo.